Ega biri kulo. Biri kulo. Tombuuza byonna ekitulese wano ensonga eki galamba bw'aba amaze okwogera ebintu byonna biwulidde sina kyenziramu nkusaba busabi ensonga gye tuliko yakutula ku ntoma bana Queen Ma sagala kayanya Queen Ma lero buli kadakika waki ntomago buli dakika mu bigambo byontomago waki Queen Ma mana ebyango bimanyi muziki ate ntomago eyo bwegituulako mwana bwegikajjalako era byekuziyiza mwana nze byesiriiyo ejja kugaana omuziki gwange nze njagala kuba muziki gwange amarapu njagala kubeera ku TikTok mbeere nga wali wonna n'emikutu egiriranyewo gyonna Facebook gyane Instagram byonna nga nsabula busabuzi kale ate mbeere saabakoli baŋŋambe no yasaabakoli mwana byangula yo sinakutegeera mwana sikuzinga mwana kubanga embeera gyendiko olaba ndi mu bwangu wenondabyeko nga mpapirira bwenti wenondabyeko nga ninganga gwe bagoba kati njagala ontegeere bulungi kizoga mwana wange okuzaalibwa nga oli mubaali kikirako ebintu bingi nnyo kikirako ebintu ebyenjawulo kikirako ebitiibwa ebyenjawulo kikirako ebintu byengenda okukunnyonnyola osobole okubitegeera era nsaba Ulira nawali badera muziga fiti nga kuguliriza fiti nebo tansikambula Queen Ma oli Queen wano mwana ate kagoddamu okay tokontabire kyekigani olaba buno obukooli bwonna buli ku mayiro z'ettaka 7,500 katisikokiriza n'otula ku nkomago bwagagavu bwabwo eryo ettaka liba wansi wa bigere ebyo oyagala kwogabirako kwosalawo omuwango kinkanaki ettaka sinaba kyakunnyonnyola fumita ntabira Queen Ma olaba etyaka waliyo amafuta olaba eggwangula waliyo gold byonna biba wansi wa bigere ebyo Queen Ma omanyi kati ngeza okukizuula mwana olaika ontabbira nzikirizeemu ebyo gyebiri naye nga tebiriyo waliyo amafuta negolodi ogudemu Queen Ma oyagala kwegamba katomago kakajjaleko kwegamba oŋŋambe waliyo ebyobugagga kyogamba birikwalaali kyogamba ebyo byonna byomwana byotabbidde tobimanyi zino enjegere zobeeramu bino ebintu byewensala byoyambala ebitategeerekeka ebyo bw'okajjala ku ntomago byonna entomago ebisinga kati tudde wali oyogedde mwana ogambye obukooli buli mu dikini buli mu golo ettaka lyonna mwana liba lyange kyogamba birikwalaali oba just otabbira kwalaali kyeki gyebiri kyokolindeko Queen Ma ndaba refinal eri eggwangula kyogamba ago ge basusulirayo mwana nga wano mu bukooli ga mu bukooli ate bw'omala okutuula ku ntomago gwoba ogavunanyizibwako lindako Queen Ma zegavunanyizibwako ne refinal eri ettaka nayo era byonna byebimu gwe awo ejjuguli weeriri mwana ejjuguli kyeki kati bulira kizooga tolaba nti ndi nnyakooli bw'omala okutuula ku ntomago ate nfuuka bbege kuba mbeera maama wa Ssaabakooli kati oba ninyisizza eddaala okujja kuba nnyakooli n'oteeka ku bwa bbege kati gwoba otukuba zibbege kati Queen Ma mwana kati kutenga fiti bwetuba nga tulina eddikiri mwana neggolo nettaka nze wali nzaasalawo mwana awo entomago mwana ntandise okawuliramu mulimu afiiringa ntandise okafiiringa mwana wali kyogamba kyekyokaye oyagala nzikiriza bukirize byakola byokka
Yeah, man. Prince Kizo. Yesoba kawiti bekuba saza kale bitakasazo akona matatizo bekuba bikwata ya walinga nze salawo kugolo wachaliyo nechirala akati kukolenja tutegeke emikolo kiriza yaman okusala Gidma tegeka mwana kati nze sala koli w'abajenzi ya Bimere kwitango yangwa saba yabonkenke ekiri mu saba kwekali assignment joine sawa zino ya kumunoonya wonna mu bukoli bw'omusanga omukweke paka nga okutikira kuweki tugenda okukola ekyo Kwenya. Biwulidde bimogedde n'oyo omuntu ebyasaabakoli byonna biwulidde nawe kola oludda kweri kati olaba nze wadde saabakoli bagambye nti nno mukuume nze njagala omukuumule Ulide. Kira mpula wadde oyogera nnyo oyo omuntu lwakwaki ngabira mu ggolo kikibadde ki ngaba emiti eja esatu eja golidi sooka kuwako bumwe ebyange si byangu gwokutula ddiiro ddiiro enkenya owulidde sikulide tonandaba sikumanyi tondaba nga owulidde owulidde nagamba wafuna omuntu akulowoozaako ate nga ndabika bulungi bigu omanyi enkoko nga wewambatira obwana bwayo kati yensi amuziro bigu mbaddeawo neŋamba kyeki nza okukumira what is love her what do you want to do kino kikyo kiki ekyo tekirabo nkikuwadde kuva ku ntobo ya mutima gwange from my heart to you jamu oyambale namu weyagala ndi mugabi yambala onyume kuba yekwe na londa wonyeze empewo y'okumakya I love you so much towulizanga bigambo weekuume take care be careful love you so much kale anyway webali
Tompaddeyo kakiisi. Ende makaya. Oba bannange embwa zeeweddembe. Kati olwo bannange babagulira amamotoka. Weompadde just a jacket. A mere jacket. Kuwonyesa empewo y'okumakya. Osabira kiss. Kamala okuva mu katale, she's back. Bakuyitani okoleraani mu lubiri oli kasiru toyogera nkubuuza bakuyitani kiri mu lubiri luno ennaku zino bannange nkubuuza gwani baleeta ne bakasiru kati bakola mu lubiri wanaate eyo tutuuse wabi nnyo aha uwa ono omumanyi okamanyi kaserere naye kasiru tekoogera nkabuuza ebibuuzo maze ebbanga nkalaba mu lubiri nga kulekedde akaserereko mubadde mwogera biki owuna ki nkubuuza mbadde mwogera ki ewunyawunya nze nagana okumpunirako nagamba wunyanga mbali abakopi so sikunze obadde oyogera ki kasubire tolina kyoyogedde ebintu byaffe byonna ebitambula obimanyi puroguramu zonna bizimanyi towa mutwe namba y'essimu yo okiwulidde owuna ki nja kukuba kati oba okitegedde tambula tudde mu nzimbe tugende yo omutulu ndi musanyufu amulye ge bampadde oli musanyufu yes wogwana tibakkiriza otula era gikajjalako wali wonna ekyo kirungi nnyo yaman naye kati tulina okukola ku neeyisaayo obukoli tebusobola kuba na saabakoli ng'ali mu neeyisaayo bro ku mulembe omuzooga bigenda kukyukamu zegenda kubeera saabakoli w'abagenzi ngakuba omuziki eziraivu wali bubiri zisiibako obusiibi wali wonna era njagala otendereze wifi kizooga obukoli bwe tusi wagenda okutambuza ekisooka olina omukazi mukyala gyali bulo kamira namulekayo Canada. Mungere, nina mungere mwana. Obuwangwa n'ennono by'obukooli, omukyala alina kubanga ava mu bukooli. Bro. Abakaganyemu abaana tebatukula bro. Bro. Jagala mungere. Kizo. Ekirungi ebirungi wabudde ebiri mu kubeera Ssaabakooli. Nkuwadde assignment emu kunoonya omukyala ava mu bukooli. Ekyokubiri ebya social media ebyo genda bivaako bwoba wakubeera Ssaabakooli. Ebyokwesiva omutulu. Genda otulule ng'omanyi nti nkajala nga siva ku social media. Wali wonna. Sokoji. Omanyi kankuliremu
waliwo ebbulire enjagala okuliiramu kati otomedde omukisa n'obutuulamu butuuzi bwe bbu oli muli obukutamu mubukute kale olina essaabakooli ali wonna kati bekubamu pica sinziira ku mbeera erimu kulabanga nyakooli kati kankwanguyiza embeera kiri bwe kiti sawa yonna ngenda kajjala ku ntomago y'abajjajja bange nga nze Saabakooli kati ate okajjalako omwana ng'oli naddemuse wali kuki kido kakati ate bwe nkulabamu omwana nkulabamu abakooli abaki abaddako kati njagala obeere Nyakooli nga nze Saabakooli kale kugamba Nyakooli mu Saabakooli Nyakooli mu Saabakooli tuba tukola kiki sebo mubali kisooka wano okimanyi mu lubiri nyinawo omusajja okuva omugwati bamuyita Dumbuli Mabiga. That is bullshit. Dumbuli kwata kimanyi kino wano nyinawo omusajja nse sisobola kukola byoyagala ako kayimpi maani konyumya mu bantu tonyumya nawe buyimpi maani mwana nga waliwo omubanja tolaba nti yimpi maani nayiza okwenjagala era yansuubiza okubeera Nyakooli kati oli kubasuubirwa mwana ate nze ndi ate kakati togenda tolekaawo Saabakooli nze ndi tulina eddikini tulina golo mu lubiri ogenda kuba ovunaanyizibwa ku golo ovunaanyizibwa ku ddikini okkiriza oba nkuwasa ku mpaka oba ku ddembe tekigenda kusoboka nkwegayiridde ndeka nkola ebyembula mu mirembe omusajja wange omumanyi mwekuumidde ebbanga Daman Nyakooli mu Saabakooli omwana kyakoze okiwulidde kiki nawe mwana mwana Bata mwana ebintu ebyo tobiddangamu mwana mbadde nkyatambula ebintu byange mwana kwe byonna nkola kwe mwana bro tetekanyiza koli muli awo munyingirira mwana kiki kyakoze okusajja okwo kumanyi okusagala okubali sikwagala mwana mujabita ebyanganka kyademwe yaleeta embeera y'Abamerika eri kyava okola bayagala wifi muzino kubamu wonna
ate ye Canada. Kila mtu sio Anagenda yebaka kubuli omu. okutukuka wangu nze kino makuwanvu okumanya siya wano mu mugoli Ayekyetuusa kawakutamuna wetufeebu. Nawosana okubeera mu bantu. Tosana okuyitibwa omugaali gwe. Kizoga. naye gwe Okugwe mwana gwe. Abaloddayi wane. Ekisooka oyo mubaali. Mubaali. Nakukwata kwasi baana bange. Siya yokola naye mubaali. Owamazuulye. Jangu kugwe. Banna. Ebibaddewo tubitegedde. Byonna tubitegedde ebibaddewo. Naye tukomaawo. Bikomaawo Ante bikinaawe. ebyagwato kireba yo bimanyi. Kati wuliriza kyaleeta tukiraba. Oba olaba bali ku mulamu batali ku mulamu. Tugenda kutuusa omubaali Kizoga gy'oli. Omusajja agogamba okutuuza ku ntomago omanyi kyakoze nti ava kabasanya muserere. Mumpulidde kye ŋŋambye sigenda kubiddamu tugenda kutuusa omubaali Kizoga gy'oli ku ntomago akakyale ekyo nkimaze. Tetusobola kukikkiriza. Sokodde sebo gwa tekirebba. Bagambye ekibazo. Sokodde anamala kutukwata ffenna. Olwokuba